Nengamba mukama wiche nongo yogede. Amina. Tubade twafuna ebirooto mu baweereza nga ebirooto byakwambazibwa ngoye za bugole era ne tubivuunula bwetutyo nga Musumba Sylvie yatamanyi nga Mukama alaga abamu bali ku layini bagolola abamu bambadde zigomesi z'obugole. Amina. Kiteeza tuli mu tayimu ennungi eyoteekateeka emitima yaffe. Yesu yebazibwe. Naye ate era n'abateeteekateeka tibabulayo. Amina. Omanyine geye neno na ye yagala bantu gubange ekyo tosooka kimanya oyinza ogamba nti nedda abalokole ffena tugenda muguru nedda kanisa kuŋŋaaniro kyovola banne Yuda yatambula ne Yesu ebbanga lyonna ye yali wa geyeena ekyo nkyesabira nnyo ne ŋŋamba Mukama onnyambanga nema okubeera owa geyeena newankubadde nga mbeera mu maaso go. Amina. Kati munnange bwe tuba nga tuli bakukyuka twongere okukyukira ddala mu linnya lya Mukama Fani Yesu katwebaze. Yesu nkwebaza n'olwaleero tukomyewo nate mu maaso go okuliira okuva gy'oli omwoyo wa Katonda yamba obulamu bwaffe emitima gyaffe okwongera okuyiga mu linnya lya Mukama ffe Yesu ate otuwe n'entiisa ekwata ekigambo kyo. Amina. Aleluya. Tugenda kudduka mu kitabo kya Timoseo 3. Timoseo 3 gye njagala okutandikira mu linnya lya Yesu. Timoseo 3 n'oyinyira ugenda kubeera lwa 12 ekyokubiri 3 onyira 12 njagala ompalabulire ennyiriri ezo ndi mubuulizi wa njiri naye ate nga ndi musomesa wa kigambo. Haleluya. Ya. Tuli mutimasewe ekyokubiri 3 okutandikira ku lwe 12. Naye era bonna abaagala mu Kristo Yesu okukwatanga empisa ez'okutya Katonda banaayiganyizibwanga. Naye abantu ababi n'abeetulinkirira balyeyongera okuyitiriranga mu bubi nga balimba era nga balimbibwa. Yesu yebazibwe. Nebo soka n'okoma kwawo tulaba nti bano bantu bali ba mirungi ebiri. Tulaba omuntu omutuukirivu n'omuntu omubi. Pawulo bwe yali ng'akubiriza mutabani we Timoseo amugamba nti naye abantu abaagala mu Kristo bagenda kweyongera okuyiganyizibwa oba bagenda kweyongera okubonyaabonyezebwa. Nti naye baata abantu ababi bagenda nabo okweyongera mukolo obuki mukolo obubi. Yesu yebazibwe. Tuli mu kaseera nga tuli mu biro bya kutuukirizibwa. Ebiro bye tulimu biro bya kutuukirizibwa. Teweewuunyanga enjiri esobola okujja naye ng'omuze gw'omuntu taguta nga ne bakyogerako takyuka. Aleluya. Era ekyo kikulumya nnyo mitwe. Gwetegeera nti omulembe gwe tulimu buli akola ekintu kyali mukola agenda kikolera ddala n'okusingawo. Omuntu atambula mutukuvu agenda kwongera okutambulira ddala n'obutuukuvu n'okutya Katonda. Ate era omwonoonyi agenda kweyongera okwonoona nga tatya Katonda. Aleluya. Inesoma okirire. Olw'ekumi n'ennya. Naye ggwe beerangamu ebyo bye wayiga n'otegeerera ddala ng'omanyi abakuyigiriza nga bwe bali era ng'okuva mu buto wamanyanga ebyawandiikibwa ebitukuvu ebiyinza okukugeziwaza okuyingira mu bugolokofu mu bulokofu olw'okukkiriza okuli mu Kristo Yesu. Yesu yebazibwe. Nabagamba nti ekkanisa ekyuse mu myaka gy'enkumi ebbiri. Myaka gy'enkumi ebbiri ekkanisa yakola ki? Yakyuka. Mu kkanisa ne tuyingiramu enjiri efaanana obulala.
Mumuyingira mwinyimbe zifanana nge zabalokole nga siza abaki siza abalokole size wafe ebintu nebisigala nga biri zigizaga nebwe tulaba nti obulokole obuvira ddala myaka gy'ekyenda abalokole baalina entiisa y'ekibi era baali balokole ddala naye olwaleero omulokole oba yeeyita omulokole oyinza omusingana ng'aliko question mark ng'obulokole bufaanagana na eddiini ebikolwa enneeyisa okuyaayaana nga bifaanagana Yesu yeebazibwe naye kwegamba libeera jjengo erituuka nga lituusa okubeera nga tuyingira mu kugeziwa oba mu kumanya kubanga emabega eri mu myaka gy'ekyenda kyenda mu esatu nalaba nga naakwata essimu bw'ajja ku kyalo eyo tumwewuunya byali bi election nga kinene nnyo kina eriyo nga yenkana akazindaalo kano obunene nikugamba nga ekyalo kyonna kyonna kikuŋŋaana kiraba omusajja eyazze okugula ente ng'atadde ekintu wano mu kiwato aleluya naye nga tumwewuunya nnyo ne nzijukira mu 2006-2007 nagula toyireeti y'essimu eruweero ne ngitwala ku ssomero okwanira kw'abawala toyireeti nga teyogera kitooyi nga tikyogera naye nga bonna n'edimasita nga tamanyi nti kyennina sisimu wabula nga balaba omugagga omwana ali ku ssomero lyabwe by that time nalina akagaali nga kenvuga naye nga n'abaana ba primary bavaayo ne bajja beyazike kagaali kange kuba nze mugagga w'oku ssomero kati omulembe guzze gukyuka n'omwana omuto bw'atyo amanyi kye bayita essimu nga ya taaki era bw'omuwaka n'akowupeesa atakakwata oyo agamba nti nedda tukuli WhatsApp tukuli intaneti kati omulembe gugenze gukyuka nga mulembe gwa kugeziwala ni Paulo oba ng'akulumiza Timose waamugamba gwenyiikira mu bye wayiga okuva obuto bwo era olwaleero sigenda kwewaana oba sigenda kukola ki ni Paulo ayogera ebigambo n'agamba nti nze seemanyiiko kigambo naye alinsalirwa emusango ye Mukama waffe Kristo lwaki ayogera ebigambo ebyo nti yali wakati mu bantu abatatuukirira ye ate nga mutuukirivu n'agamba ebigambo bino byenjogera nyinza okulabika ng'ayeegulumiza kubanga olwo enjiri bw'ebuulirwa ne tulemera nnyo ku butuukirivu oli atandika okukebera n'agamba ye mutuukirivu nabaki ye nfo ky'okulwana awulira enjiri ebuulirwa oba akyuke n'atandika okugamba sumbayo kano batumalako emirembe bagambye ye mutuukirivu kiteeza omuntu oyo aba tajja kuyiga aleluya kabe kasinge naffe abagibuulira okugiwa matukako ne tugeka tubuulire bye baagala basobole okunkubirako mu ngalo bubasobole okujja nga katuuti bampeyo kasente kuba ogenda n'olaba nga bw'ebuulira ennyo oyinza n'okumala wiiki nga tofunye akubira kasimu nti owange wasuza otya nimubuulira ku by'ensimbi agaba n'ekintu ekyo kyewayogedde tukoze tutya okufuna ku ssente pasita njagala kusabako naawe nkutula ekikolego ky'obwavu naye ekyobwenzi togamba nti kankutula ekikolego ky'obwenzi era nze sisiŋŋanayo mulokola ŋŋamba nti jangu tukwatagane emikono kana akazimu k'okwakakandi bubi tukasabire simulabangako naye ng'ate ebyo bitwandibadde tushiyalinga ŋŋambaako nti amiina ebyo bitwandibadde tushiyalinga ng'abalokole n'ogamba munno nti munnange mpulira amaaso gaako omubiri gugaanyi gukyamuka yadde nalokoka naye nti ogenda mu geyeena tusiimire tusabe aleluya niye omulembe gwe tulimu gwe mulembe ogw'okukyamuka Timoseewo agwogerako ng'agamba nti abantu bali babeera wansi w'abayigirizwa
bebagala ababayigiriza bebagala nga nemi mwababulira gibasiwa okubulira bali bebagala ate nabali era abatudde nga nabo banyumirwa bebabulira Yesu yebazibwe olwaliro nina muganda wange yali mbulizi wanjiri mukwano gwange nnyo olwaliro ankubidde ku kasimu nangamba nti okwana tukoze tutya obwavu nga bungi kati mpulira njagala genda bweru kuba kukyeyo sobole okukyusa obulamu buno nemugamba si kibi niwuliriza Katonda kyakola ki kyagamba kubanga ekyokusooka waliko omubuulizi w'enjiri okozeko ku mulimu gwa mukene okoze ebintu byonna onoonya ofune kasente era byonna biganyi kati ate oyagala zisangawa zisanga bweru nenga sooka obuuze Katonda wiwawo ye Uganda temulimu sente obwavu bungi naye ate era tugenda kutuukirira wakati mu bwavu amina tusobola okutuukira wakati mu bwavu kati Timoseo Paulo banga amuwandikira kwa mugabye wawulira okuva obutoobo bwewulira okuva obutoobo nze mu myaka etaano egiwedde nga naakalokoka oba esatu ena singa sayina musingi gwa njiri ya mazima enjiri zenze mpulira sandisigadde nga njogera ku butuukirivu niri okubanga mu kusooka wali twalemera ku njiri nga n'abasumba batuyigiriza batugamba nedda saba otye nti ntyaggeyeena saba okwambala omwoyo wa Mukama nabagamba nga tusiiba naye ng'ekintu tute mu kusiiba ku nnyanja ku nsozi si kirala wabula nga tugenze Mukama njagala kumanya Mukama njagala kumanya kaakuwulira ng'osaba ekintu ekirala ye ng'osaba ekintu ekirala tannakiyigirizaako onookijjawa nti Mukama njagala kulinnya nnyonyi onookijjawa nga bibasomesa byokka byokka bakusomesa kutyani kutya Mukama jambala omwoyo wa Mukama naga kati tugenda genda munaku amakumi mu olumu tugenda kulya bikajjo byokka ninga tugenda kwambazibwa omwoyo mutukuvu era bw'amusomesaako nagamuwanika emikono tani kukabira omwoyo omutukuvu nga yenjiri Yesu yebazibwe eyaleeta emitima gyaffe okubanga giteekebwateekebwa naye by the way njagala kwebaza Katonda nti yenjiri ennyambye ne bwe ntuuka mu kanisa zesaakolako wamu nazo kasannemera ku njiri ey'obutuukirivu banjagala haleluya kubanga kkiriza gaana eno enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda yetugatta ng'ekitole kya Kristo ng'abalokole kubanga nze ndabyo sobola kusomesaako nga sibiri kati ntandika okusomesa ku mmotoka nina mmeka ntandika okusomesa ku mayumba nina ameka wabula kyenninga kyennina olwaleera kyenyweziza kye nsobola okugamba nti Katonda nyamba nkinyweze bwe bwakabaka bwa Katonda bwe nnawulira aleluya kye nsobola okusomesa okubanga kye nkyalinawo nambako nti amina kale Paulo ayogera ebigambo ebyo eri mutabani we Timoseo nange njagala kubyogera eri ggwe ntinyweza ekkubo ery'obulokofu eryo lyomu otagenda kuswalira ebira byonna byonna bisobola okuggwaako naye obwakabaka bwa Katonda bw'obusigaze aleluya mulimu abasajja ababutegeera leka yubu yubu ayina ebigambo nze ebinkwatako byonna byonna bimaze okufa bifudde bibuli egamba nti naayuza ebyambalo bye n'agamba erinnya lya Mukama lyebazibwe nava mu butula mmange nga ndi bwereere ngenda kuddayo nga ndi bwereere bakyayogera ekigambo ekyo ebintu wewaawo yabirina niyagenda okulaba ng'ebintu byonna byonna butaliimu aleluya yagenda olaba ebintu byonna byonna biri ng'ebitagasa niwankubadde nga bigasa akaseera katono kubanga buli omu abyetaaga tojja kusula ku muti nga kinyonyi tojja kubeerawo nga tolina mwami byonna biyamba akaseera kaki katono naye akaseera ke tulina keko okubeera nga tugenda okugenda mu bwakabaka ennaku zaffe zonna
kati bwe bange enjiri eze eyokwambala eba eyokukyuka tugume tukyukire ddala newankubadde nga mulimu abatagenda kukyuka I know naye nkusabidde nga bwe neesabira tuleme okubeeramu abamu ngugamba nti nze ndi wakusigala kubanga ekiyamba Peetero newankubadde nga yali mutabangufu asigala alemedde ku Kristo era yakyuka n'amukyusa. Aleluya. Kubanga gino emize egimu gye tubeera nagyo tigikola ki tigigenda genda lumu naye ate ng'ekkanisa tuve mu kye tuyita akamanyiiro akamanyiiro omuntu n'amanyiira Yesu nakyogerako ng'omuntu amanyiira Yesu nga yafuuka mwami we yafuuka daddi we yafuuka simanyi amulabira mu ange emu luno oluyimba olw'empologoma ya Yuda olwotaluyimba nga bw'oluyimba njagala otegeere nti Yesu mpologoma nga tonamulaba ng'akuteddeko kafeesi ak'ekisa waliwo olunaku lumu lw'olugenda mu maaso ge ateekewo feesi ey'empologoma agambe sikulabanga nako Yesu yebazibwe kati olunaku olwo tulwegendereze ennyo mu linnya lya Mukama waffe ani Yesu kubanga tewali atagenda dumiitinga taliiyo taliiyo mu mwaka wake wa kadateriyo panya fena tujja kuyimirira tusimibwe nga bwe twakola naye nkusabidde tusimbwe bulungi mu linnya lya Yesu. Njagala kwogera ku musajja bano abali mu kitabo kya Luka baali babiri bagenda mu yeekaalu okusaba babiregamu omufalisaayo omusodokaayo kitabo kya Luka 18 ngenda kutemaatema enjiri eno n'oluvannyuma tugenda kusaba. Kitabo kya Luka 18 nsomerayo olunyiriri kandabe Luka 18 n'olunyiriri olw'ekkumi Luka mu Bayibuli yo natandise dda okubuulira yadde nlwaliro mbuulira mpola mpola. Abantu babiri baalinnya mu yeekaalu okusaba omufalisaayo omulala muwooza omufalisaayo n'ayimirira n'asaba yekka wulira bw'asaba ebigambo bino bibyo nti ayi Katonda nkwebaza kubanga siringa abantu abalala bonna abanyazi abalyazamanya abenzi newankubadde ng'ono omuwooza nsiibe emirundi ebiri mu sabbiiti mpaayo ekitundu ekikumi ku byonna bye nnina naye omuwooza n'ayimirira wala n'atayagala kuyimusa maaso ge mu ggulu naye neyeekuba mu kifuba ng'agamba nti ayi Katonda onsaasire nze alina ebibi mbagamba nti oyo yekka okuddayo mu nnyumba ye ng'aweereddwa obutuukirivu okusinga oli kubanga buli ayeegulumiza alitowazibwa n'oyo yeetowaza aligulumizibwa. Yesu yebazibwe. Njagala kwogera ebigambo bifaanaganako bwe bityo. Tulina kye tuyita akaseera mu Katonda eno n'otuuka ne tumanyiira Katonda. Nabagamba nti olwetu tukyafa mu nsi ya mubiri tufa mu kibaita ensi y'omwoyo. Omusajja ono omufalisaayo yeemanya n'agamba nti ne bwe nsaba mpulirwa ne bwe nsiba Katonda mpulira nina ne sente ez'okuwaayo eri Katonda kitegeeza nze nsaanidde n'okubeera omutuukirivu ne bwe mbeera nga nina bye nkolera Katonda ye Katonda wange ankola ki ampulira siringa abantu abalala. Aleluya. Ye kwegamba nga n'ebibi bye tabikola ki kasigala ng'akola bino ebintu ebireekaana ku ngulu. Okusaba tekututwala mu ggulu, yokaana ndi musabi
naye kyo tekintwala mu ggulu. Okuwaayo ekimu eky'ekkumi weebale ku kiwa niye tekitwala muntu mu ggulu, newankubadde ne bamalaaya bakiwa. Amiina. Naye nga zozozo na zonna nnono ze tusobola okukola okusobola okuba nga tutuukirira mu butuukuluvu bwonna. Aleluya. Kuba byonna tuteekeddwa bikola. Naye omusajja ono yeerowoozaako bino ebyokungulu byakola byokka. Naye omutima gwe tiyagukebera. N'agamba siringa abantu abalala bonna. Tugamba yeerowooza okuba nga mutuukirivu kubanga yalaba ayina byakolera Katonda. Yalaba nga tafudde, esigadde mulamu, senta ayina, Yesu yeebazibwe. Senta ayina, omubiri gw'alina, agaba, ayamba, Katonda wabanga tansanyukira, ayinza kusanyukira ani? Lwaki njagala okwogera ebigambo bino? Tuyina akaseera ke tutuuka, omuntu nga ne bwabba asigala ayala. Nga ne bwabba asigala bizinensi ezigenda mu maaso. Nga ne bwakumpanya Katonda asobola okumuleka nga takyamunenya. Yesu yeebazibwe. Nga ne bwayenda asigala asinza era ng'atendereza. Kati abasigadde ndowooza wewe tugambira nti Katonda anjagala. Singa njagala bye yampa asobola okubinzijjako. Ekirabo lwaki takinzijjako? Ansanyukira. Okumanya ansanyukira yampadde kirooto. Aleluya. Nga gw'olowooza nti mu birooto mulimu okutuukirira. Kati omusajja ono Mufalisaayo bambi yeerowooza bw'atyo. Naye njagala omusajja ono omuwooza. Bibuli egambye nti ye n'ayimirira wala n'agamba, Mukama laba nga nze sisaanidde. Sisaanidde na kusaanira. Yesu amwogerako n'agamba nti oyo yekka eyaddayo mu maka ge ng'aweereddwa obutuukirivu. Kubanga yasalawo okwetowaza mu maaso gaani? Mu maaso ga Katonda, nga n'ekimuleeta okwetowaza si bye bintu by'alina. Aleluya. Si bye bintu by'alina. Olw'olyo kitulemesiza ng'ekkanisa okugenda mu maaso. Omukisa Katonda gwazze ng'awa abantu. Twava Katonda ne tutunuulira omukisa. Era bw'oba ng'oli musumba nga teweevuga, obeera question mark eri endiga. Ng'oli musumba teweevuga, osobola n'okubuulira kati oyigiriza biki? Lwaki oyigiriza by'otali? Kyovula anagambye okwana saagala biyigirizaako nnyo bye sinaba kufuuka. Naye Pawulo agamba twayavuwazi wadde twagaggawaza bangi. Kimanya I am the servant of God, nsobola okwogera ku ekigambo ky'obuwanguzi n'owangula. Yesu yeebazibwe, I know, ekyo nkimanyi. Haleluya. Iyi abasajja beerisa bonna bonna bwe banga tusoma Bayibuli tubatunuulire. Asula mu nnyumba ya nnamwandu, nnamwandu talina na mwana. Asula n'akatanda ke ndowooza kakomerera. Naye atuuka n'amubuuza oyagala ki? N'amulagulirako omukisa. N'amugamba nze mpa akawunga enjala ennuma nkeeriire nti nsigazawo katono ndye enfe. N'amugamba gwe kampe n'akamuwa. N'amugamba kaakati ofunye omukisa. Genda okuŋŋaanya ebidomola na buli kimu buli kimu, togenda kuddamu otunda ogaggawale. Yesu yeebazibwe. Naye ng'ayogedde ebintu bino n'ekikumi mu nsawo takirina. Kati nze okujja nkusabe transport kitegeeza nti siriiko mukisa. Haleluya. Nsobola omukusaba. Kati Yesu yeebazibwe. Yesu ŋŋambye sobola bikoonako nnyo. Naye ate nga nze ndi musomi wa Bayibuli. Nga nkimanyi bulungi nnyinza okuba sina kintu ate n'enjogera ekintu ne kikubaako. Kuba nzijjukirayo olunaku olumu banafuna kirooto, Mukama ng'amba Yokaana ojja kwogera ng'ebintu bigenda kutuukirira. Yes. Era tulabyeko bye tusaba nabo Katonda n'abawa omukisa gwe n'osigala nga toyina.
Atera bwaguba wani baga tena mafuta kati niwe kiba kya kuwa ngenda kuwolya ali nawo. Haleluya. Ninda kutwalira oli akola ki? Ninda kutwalira oli ali nawo. Fugama nokunganya byo nabyo nabyo ofunye wifo kyo kuwono na yagende ko maso nori okogenda oyongero tumeri jeze tuma anti baraka bibayino omukisa ani yabagalwa ki Bible mugisoma kifula nenge abakristayo lwaki Bible mugisoma kifula nenge omukisa guli ruddawa tiguli eri ayetaga nibo mutaga menti amina omukisa guli eri ayetaga oya yetaga kasono omwachi omuwadde n'agamba mukama akuwa omukisa agenda kugukuwa nayo oli gwoli mukongera nga alina obukadde lukumi omwongere kw emitwalo gya ataano nkulayirira tojja gufuna haleluya kyokana mugulira akamotoka mulaye akutule ekikoligo kya famire yonna mulabe bwatali basabira omukisa ne mubula ne bwe mugusa anti buli wakavuga n'atambula agendaga mukama bampera omukisa mukama bampera omukisa mukama bampera omukisa ne gwe okutte emmotoka oli mujongera kwa ine ttaano mu lujja wanji ayina ne ebisatu gwe wabula okutta akamiliyoni abiri simanyi oteeka awo wiraba ne mbasaasira Aleluya saga la sogerebero akwetaga setaga Yesu yebazibe Paulo yagamba sogera lwakwetaga na inonya magoba ageyongera kumwe Aleluya basajja batu kechisera nga bavu ninga bawereza mu bagagga doza nibagamba doza tuna ayogera ku byensi bajja kuloza twagala sente naya Nubugawa mbusigaza mbusigaza ni mbade nonya amagoba ageyongera kumwe. Kubanga bwe mumpanze sina kyenkyuka mwe mukyuka. Haleluya. Kati omusajja ono ne yeetowaza maaso ga mukama. Nagamba mukama nsonyiwa nsaasira nzaayina ebibi. Sisande na kuyimirira na kutuna maaso gange eri eggulu. Yesu agamba nti ono omusajja omuwooza addayo mu nnyumba ye ng'awulina omukisa. Ade mu nyumba yenga aweredde obutuukirivu kijevudayogire kigambo kino nti kubanga yeetowaza agenda kugulumizibwa basebo ne bannyabo ebigenda okutuyamba okuyingira obwakabaka bagenda kuyita obwetowaze tuleme okubeerako bye tweyita ng'ogamba kino nkiri kubanga nsaba kino nkiri kuba nkola ki tunoonye obutuukirivu obwo obutalabika nnyo obuli mu nda zaffe Yesu yebazibwe bwe bugenda okutuyamba okusikira obwakabaka bwa Katonda kubanga wano kungula osobola okulabika ng'ow'amaanyi naye ate nga mu mwoyo gwe toli w'amaanyi nga n'eggulu lyakugoba haleluya ekyo kyomu kimanyi nti eggulu erigoba Katonda agobera ddala yagoba Sawulo ku bwakabaka Sawulo n'asigala ng'akitagaza bulungi nnyo n'asigala ng'alinga kabaka naye nga yamugoba dda Nenga nente bakyagi tudde mu kike mpite entebe Katonda asobola okusigala ng'ayogera nayo ng'oli mwenzi Katonda asobola okusigala ng'alina byakukolera naye ng'oli mubbi Ne bagambye Katonda gwe twogerako yeewuunyisa Yeewuunyisa enkola ze tezitegeerekeka Haleluya tategeerekeka ayinza okukugoba n'asigala nga yakugoba dda n'osigala ng'oli mpasita ng'oli katuuti n'omala n'emyaka kikumi naye nga yakugoba nga n'eggulu toliriyingira haleluya nze mbabuulira mazima katubeereko n'obwetuwaze bwe twetuwaza n'okusomera ddala ekigambo kya n'okukinyweza kubanga mulimu ebikolwa ebimu nga birabikako naye nga tibigenda tuyingiza ggulu Haleluya. Soma Koseya. Buka kwa mitabu cha Koseya. Koseya tano nya. Nume bikule bimu nga tibigenda tufula abalamu. Yangu wala time. Chema nyo wandika. Koseya tano lunyiriri olwokuna. Saga loko we mu kigambo kya Katonda. Wandika nge kigambo kya Katonda. Tomanyira nga mukama. Haleluya. Suma.
ebikolwa byabwe tebibaganye kukyukira Katonda wabwe kubanga omwoyo gw'obwenzi guli mu bo sote bamanyi mukama era amalala ga Isirayiri gaba mujulirwa gyali mu maaso ge Isirayiri ne Efulayimu kyebaliva besitala mu butale butuukirivu bwabwe era ne Yuda alyesitala wamu nabo baligenda n'embuzi zaabwe n'ente zaabwe okunoonya mukama naye tebali mulaba abeeyawuddeko Yesu yebazibwe eva biyita ebikolwa bino eby'omubiri kubanga tujja maaso ga Katonda kw'omusajja ono omufalisaayo ajja maaso ga Katonda nga ye yeesize Katonda ledde naye nga ate byalina Katonda si byateekako amaaso okumutunuulira era si byali bimusaanyiza okuweebwa obutuukirivu Yesu yebazibwe waliwo ategeera kyeŋŋamba ekkanisa y'omulundi guno ekkanisa gye tutambulamu bwefaanana mungabe konti amina Bayibuli egambye nti ebikolwa byabwe tibibaganya kukyukira mukama osiŋŋaana ng'omuntu tayagala kukyukira mukama nga ne bw'asaba ne babuulira enjiri oli n'agiddamu naye nga ye kye yagugubirako takita tajikola ki takita nibali ng'akyemenya mwenye okwemenya kira n'okuleka kyetwogerako olwaleero tetwogera ku kwemenya okwemenya kirala n'okuleka kiki kirala abantu abalokole beemenya naye abalokole tibaleka wabula bukuba kwemenya bakola ki beemenya ne bakaba n'amaziga naye kibayita okuleka tibaleka yeenenya ekintu n'amala n'agamba Katonda ansonyiye era n'asigala nakyo ne muddamu ne mukyogerako omulungi omulayira n'omwaka omulala n'omuweereza omulala n'akyogerako n'addamu n'akyenenya era n'asigala ng'akirina ne wajja paasa omulayira n'akyogerako n'akyenega mukama nsonyiwa naye nga takita Yesu yebazibwe mugambe konti amina banyize kale mujja kuseka lwampaka yadde yokwa naye tatera kuseka ne kati mwe mujja kunyamba musimayiringe kubanga sira nnyo okulaba abakazi banyize nga basajja amina abakazi babeerako kwaka mwenyu mwenyu tubalinga ffe ffe tulina ga fesi fesi Katonda amala gagatonda tonda n'agatukanyugira Yesu yebazibwe nga tibirino nnyo simayiro simayiro naye olwo omukazi olabira nga feesi ye ekyuse nyo ng'omanyi oyo alina ennaku nnyingi aleluya naye kasa omuwaayo 10 omukazi bw'aba nga ayagala akakadde n'omuwa omutwalo ekyo kimumala okutambula ng'akumba n'alaga nti ya Yesu yansumulula aleluya kubanga kitonde kyangu kikomawo mangu tibalinga ffe Yesu yebazibwe bakomawo mangu just bizigo buzigo bikumala okulaga nti embeera gy'olimu nnungi tolina yadde ennaku ka lipstick kakumala okuteekako ne bakulaba nti alabika ali bulungi just kaviiri buviiri kamutwala egi esatu ng'omaze emyaka 10 nga tosiba nvi ne bamala bakakusiba abakola bangaotambulaga bane mukyala gundi akyuse sisalaka yafunye sente ate era naawe n'ogamba Yesu mulungi kati n'omujja kusimayiringako mu linnya lya Yesu Bibuli egambye nti ebikolwa byabwe tebibaganya kubeera ki kubeera balamu tekubanga omwoyo gw'obwenzi guli mu bo wakati ogw'obutawulira kubanga omuntu bw'aba ng'amaze okwenda aba takyakyuka
Obwenzi bunene no mukatonda bwayogerako si bwenzi bwa musajja na mukazi. Obwenzi bw'ekibi. Ekibi kyonna Mukama akiyita bwenzi. Buli bw'oyagala ekintu okukisinza Katonda yalaba bwenzi. Naye omuntu kasaba ng'amaze okwenda batakyakyuka. Haleluya. Yine bwaba musajja ng'ayenze. Tiyetaaga mula bugendo mula bukolwa bwe bukyuse. Kwibukola benenya mabakazi wabaye bwabaye enzo gwe nokulaba ebikolwa abo bikyuse amina inagwe manyi nga yeta cyana abira wakana abira ku mulimu bawe bwamubuza nga tona manyi tuvayo ku mulimu nga boss yategekera tunabirere ku mulimu yali anabirere ku mulimu nenga ina wayitira namaloko nabako Yesu yebaziwe manyi mvayo nkoye rwakoyereri ngalabika mangu haleluya era nabasajja benzi balabika maki balabika mangu genda okulaba yali atagula perfume atani so kumwefuyira haleluya ntugawe yijyara gakiki haleluya kati balabika nje bikolwa bya biri mu ndazabwe nice kibalemesa okucyuka Chumuntu wajia maso ga Katonda nga aine ndigaze, aine mbuzi ze, aine ndogo ize. Ebiba ite mbuzi nendogo iwi. Biba itabio wamanyi ira. Biba itabio weita. Ono musajyo mufarisayo, mufarisayo, yalina che yeita. Nze mpaye chimwe che kumi. Nze nsiba. Siri ngomu kwa abu. Ninabio na. Katonda wanga ampulira. Nze mpereza. Haleluya. Nze nine kanisa nene. Tula basumba be Uganda tibasha alokoka. Nibu mulibasabire sala. Haba mbagena nebagena ngatacha ata chibi. Amina. Nibu mukola mutia. Echibi kwa zimbire njiri. Ekibi kwa zimbire njiri ya nasigalanga ajiburi ya nemu kubaka lulu. Nemu gama zima matufu pasita mukama ya musonyiwa. Yesu yebaziwe. Ya na nasigalanga wewe lelezo. Maibu entula wansi wenze mba siko zenga ye. Ye ya amanyi ze mpulira njiri ye javuri. Evi kula ya amanyi bibie. Nembuza kumanyi asubolo gena musabo na atula yo. Obato samide. Lwaki mwewolereza mu kibi. Ebikolwa tebaganya kubeera balamu baligenda okunoonya Mukama n'embuzi zaabwe n'ente zaabwe niye tibali mulaba. Yesu yebaziwe. Kubanga lwaki tujja maaso ga Katonda Katonda twamumanyiira. Tetusalawo kuleka kibi. Wabula ekibi tukyenenya nitusigala nga tukitambuliramu. Echo njize nchiraba konga chafu kechigenge rie kanisa. Nacho gira kuwe naburi la wano. Ntisisa nebulaza bagwa mukanisa nebagwa mchikuru echo wenzi. Olina afu na uluhuto nebasigala banga bunaba kwaya. Era nebasigala katuti. Pasta na agamba katugende tumuanjule. Omutukuze. Kasisi bulaza omulala nenga atunula. Okay. Noli bwakoze pastor tamunenyeza banjudde mwanjule. Kuiche jako nina atani kokwana. Kacholi bulirani nti ekibi kibi. Wena goli bulirani kireke. Bwebango ne kicho kireseewo oligambanyi oli alese kese fanana neyono kigokoze bubi. Yesu yebaziwe. Mungambe konti amina. Timula banga tulimu utari wakweru anako kutukira Mukatonda tubere kwe bintu bye tuleka ange kanisa. Bwe tubanga tulimu kuteka teko omugole wa Kristo agenda okuyimirira wali atari ko ya debara ya dorufu nyiro. Yesu yebaziwe. Atari ko bale dorufu nyiro. Iranze ntolo gamba abantu ni namba kili za gano banga wakole HB. Niwe chiriwa miaka atano chile kana. Kubanga ye Katonda akebera. Jadonzo gamba yanso nyua. Nichi weta consequences zete chivau. Amina.
n'obwavu ne bali bakwata obwavu nga mmaze emyaka abiri mulidde omujjukire nti oh kozi twasobya Mukama mukitegedde ne wali bekirwadde nga kibakubye oba omwana abuze mu bufumbo bino byogamba Katonda yansonyiwa era kiri kikumi kiga oh kozi twayonoona kyoita amaanyi g'ekibi tikiva ono gibe ya myaka abiri Yesu yebazibwe wuno Dawudi agamba mukono nakwange mange ne kitange mwibanzaalira kisigala kimukosa kisigala kikosa obulamu bwe kale bwe tuba nga tuli bakuta era nakukyuka nga tusuubira ogenda mu bwakabaka bwa Katonda njogera n'abo bokka oba omuntu omu asuubira okuyingira eggulu kubanga mulimu abantu abamu ng'eggulu baalivaako kyemugamba nti bwabanga Yesu ateekateeka omugole sitaya nti ateekateeka ge yeena naye ateekateeka oyinza ogamba yateekateeka omugole yeeka nedda n'oli naye ateekateekera ssebo ababe Bibuli esogeza negamba mu kitabo kya Isaya ngoza 5 bunyuwa 18 nti amagombe gagaziyiza okwegomba kwago ago goti gateesetese gateesetese ile sitani agamba nange munteekereteekere geyeno okikole mu kifukule nnyo baganye okukyuka ne bawulira enjiri tibata mugaziye oyo wange namba konchi amina ninga biche bitulemesa nti tujja okulama maaso ga Mukama okulabika mu maaso ge tujja na bino bye tuyina ekitiibwa obugagu omukisa bye tweyita obuweereza bw'osaba bw'osiiba byonna bino osigala obikola naye ng'obikolera ku kiki ku kibi kyotatadde ate munange Mukama mulungi oba sitaani mulungi amala n'atuukiriza haleluya hili mbaga ziyo tunazo njogera ko zikolebwa nezituukira nibasibako n'empeta nibamala emyaka 10 emyaka 5 naga Mukama yati ya mungamba amina basumba banforcinga bwetwakola kino nibanforcinga muwase bwetwayena nibanforcinga mbeere naye era nawe sisita ngugamunanga tikyali mukwaganya bwe nagwa mu kibi nangira ayino nze manyi bulungi nnyo ekyo ekintu kyonna nasobola okubeeraku omuntu nagwa mu kibi ninga bwe tubuuza Mukama lwaki tosobola kudda n'obuuza Mukama nti ngudde mu kibi weewaawo nkitegedde naye Mukama omuntu yooyo nye tutukuza ekibi amena tutukuza ekintu nga si kya Kristo nga si kya Bwakatonda tibali genda okunoonya Mukama nga balina bye beemanyiiko Mukama ayogera naawe asiiba naawe osiiba nnyo osaba nnyo era weenenya n'osigala nga yawulidde sente n'azireeta Yesu yebaziwe n'osigala ng'oli mulamu nga n'ekigenge kikikkubye ekyoina nakyolwadde kyonaakuleka naye kabenje nnyo kansembyo kanchogere bwenti nnyo Katonda nga takunenya ne bwokole kibino osigala ng'okikola kabenje eno mu Kristo kubanga yagamba benjagala mbakola ki mbanenya mulokole nkusabira nga bwe neesabira bwe wabeerawo ekibi kyonna kyonna ekikolebwa ne bakikugambako weesabire ekibi ekyo kyogebweko eriwo kite kubanga kabenje nnyo Katonda n'atakunenya wakati mu kibi n'osigala ng'okikola abatakwagala gw'ova ku muzadde n'ogaana okukima amazzi n'akugamba kati omuwe emmere alye wangi ova ku muzadde n'ogaana omukimira amazzi n'ogaana okukola byonna mu muzimbire ennyumba n'ogwa P7 aga ne siniya wani agenda giyita genda wosome nga takunyega
Omuzaddo yabata kwagala. Kubanga Katonda agambye gwe njagala mukola ki? Gwe njagala mune njagala kwebaza Katonda. Nti ekibi kyonna kyonna bwe kibeerawo Yokaana ng'akikoze, wabeerawo eŋŋombe eziyita ezimulabula. Omuli wa Katonda aba ayogera n'agamba ky'okoze si kya bwa Katonda kite oba kiveeko. Totambula nakyo, toddamu kudiringa nakyo. Kyeyambule, oyambule obulimba, oyambule obukaba, oyambule obwenzi, akagoye akatakutuuka katekejjeeko. Tomala galinyanga nsozi anti mbuza Mukama kino kyenkola nkiveeko. Yesu yebazibwe ayinza obutakunyega n'ayongera kugamba nti kikole. Kubanga babuulira katuuti tobiwulira. Mungabe konti amin. Tibaligenda okunoonya Mukanga balina bino balina bibemanyi. Aleluya. Naye baayagala atuuka n'abakola ki? N'abanenya mu linnya lya Mukama Fani. Yesu nsabye tubeere omu ku abo Katonda basobola okukola ki? Okubanga anenya mu linnya lye. Kubanga bw'anaatunenya titugenda genda mu muliro. Ate nga y'empeera esinga obunene okuyingira obwakabaka bwa Katonda. Aleluya. Kikafuwe. Wali mugagga nnyo, wali n'emmotoka nnene, wazimba ebizimbe, wali w'amaanyi, wakola embaga esanyusa abantu, naye ng'ogenda mu ki? Kikafuwe era kikafuwire ddala. Aleluya. Tibaligenda okunoonya nga balina ebyo. Aleluya. Soma olunyi lwa 12. Olunyiri oli 12. Kyenvudde mbeera eri Efulayimu ng'ennyenje n'eri ennyumba ya Yuda ng'okuvunda. Efulayimu bwe yalaba endwadde ye ne Yuda n'alaba ekiwundu kye. Kale Efulayimu n'agenda eri Obwasuuli n'atumira kabaka Yalebu naye tayinza kubawonya. Amina. Sebatubona bonna balina ebyaba baako. Yesu yebaziwe. Ebirwadde byajja, ennyenze zajja, buli kimu ne kibalya. Naye nfe ky'ogamba nti bakyukire Katonda baagenda walaki? Baagenda walala. Tebaakumawo eri ani, omuntu atali meeti kukyuka enjiri ey'amazima batagyagala. Eyo kyovula lwa tulina amalokole abataga mu makanisa. Ngolwaira abeera mweru, linaabeera mweru, linaabeera mweru, linaabeera mweru nga tabeera mu kanisa etya? Kubanga temulimu message za yagale zisupporti nga kyakola. Nye mu bino ebintu byonna nkugambye nti ye Katonda asobola kikola. Nagamba ngenda kuleeta endwadde, ngenda kuleeta ennyenje, nye mukisa kugenda kumubula. Yesu yebazibwe. Omuntu atambula ng'agamba nedde kanisa yo teriko mafuta. Ninga yalemedde ku kibi. Ennyenje n'ejja n'eri obugagga n'eri omukisa n'eri amaka n'eri omulimu. Amina. Okuvunda ne kuli ebintu. Yaweza nkuba omwoyo gw'okufiirizibwa, nkuba omwoyo gw'okufiirizibwa ng'agamba ne bw'ono ogukuba. Nze nguleese. Kubanga olina by'ogaaniddeko. Aleluya. Waliwo ategeera kye ŋŋamba? Enjiri nnungi ey'okulwana entalo, naye enjiri nnungi nnyo ey'okukyusa obulamu bwaffe. Aleluya. Nnungi nnyo enjiri ey'okulwana entalo, nnungi. Naye mulokole bwe tunaatuukira mu bino ebintu ne tukyuka, ayino n'entalo tugenda kubeera na ntono. Nga temukizeemu ekyo. Bwe tunaakyukira eri Mukama Katonda ffe ne tukola by'ayagala ne tuta ekibi, sitaani talina w'agenda kutwekwatako ne ku mirimu ne mu maka ne mu ki, talina w'agenda kutwekwatako. Tajja kutusobola. Lwaki? Kubanga muffe mujja kubeeramu nga tulina entiisa tukola obutuukirivu bwa Katonda.
agendo tutumya nga tuimide mulaini ya Katonda. Numa inti abalokole waituruwana nye ntalo. Buda chikatuwa fuka ba ntalo. Utumya sister nga ina ina ya kala luwa ntalo. Amina. Kale fawasaji ya katukale. Nawe sister. Fensi neye kabange ya yokana. Nga hiyo na hiyo ya fuka mruwanyi wachi. Uba singa nanga netubozi ya fuka. Chino chichi. Sista ya bachi. Ya fuka musajja. Simanya inabia kutula. Ningu mbuza kagoya akampi. Nga tuka kutula. Okutubozi kwa fuka alwana antalu. Nyo kwa kagoya akampi. Ya kare mirako. Empale ya zile mirako. Achafuma achazimula ayo kunyuma mbula mubwe anyuma nechigambo tachaga yafuka mulwanyi wa antalo kati ngenda bikutula ngenda kumenya amateka ga sitani agobu tazimba agobu tawasa neweka barwa kuwana antalo ninge kibito kijjawo. Haleluya. Intalo zigenda kubera ntono nyo kasa tunekwata mu kuchuka. Netuchuka tuwa na atuchusa. Tuluki na kuruwana, nye tuluwana chi. Tuwanga tuwela na atuluwani lida. Pungi gama ncheli nyaliyamu kama chigocha amanyo mutukirifu ye kwekomo na abira mirembe. Hatika subango yamba dobu tukirifu. Buhingi la muli nyaliyamu kama chechigendo kuchimayo. Chiyu mukama kuzimbire urugo. Mukama kuzimbire chikomera. Haleluya. Hine imu ogano kuchuka agambye nyenda kutenyenje nyenda kutoku vunda kuwele joli. Kuwanga tiba chukide mukama. Yesu yebaziwe. Solomu ule kuminenya. Ulinyiri ule kuminenya. Mm. Kubanga ndiba ndiba eri Efraim. Kubanga ndiba Efraim nge mpologoma. Era ng'empologomento ng'empologomento erye nyumba ya Yuda erye nyumba ya Yuda nze mwene nditagula nemvao nditwalira ddala sote bali ba wakuwonya. Ndigenda nenzira yo mu kifo kyange okutuusa lwe balikkiriza okusobya kwabwe ne banoonya amaaso gange ne mukubonya bonyeze bwa kwabwe mwebali nyikirira okunnoonya. Yesu yebazibwe. Ngolaba nti bwe tugaana okubanga tuyingira mu ddala lino ery'okukyuka agamba ngenda kutagula nveewo ngenda kutambula nkuleki ne wakati nti aw'okubonaabona omuntu atuuka n'agamba leka nkyukirani mukama nsobola okuleka ekibi. Yesu yebazibwe. Ne bagamba bawe nyiriri zino zetula gansoro okulwana ne kibinga tuloza tuwana ne sitani soka tonda mwene gwe tumenya gwe tukutula ninga chiva kuchi chiva kudale yokumanyira katonda ne tumumanyira tine bwe nkole kibi katonda wanga mpulira. Haleluya. Nze nyirizi no bulwenzi soma mbula mu bwange nzitia nawe nkusabide ozitie. Yesu yebaziwe. Tubera abalokole abasubira okubanga tugenda muchi nga tugenda mu maaso niwe nyiribirize njagalo kuwa obasatu nga maliriza zisigenda kubulira ko njiri ninga nzagalo ziwandike nga abalokole tubere nga tuzitya nnyo. Haleluya. Ebulani ya 12:6 ogenda duwandika kandi ogere ku ebigambo bisatu bina agamba bwe tugenderera okwonoona nga tumaze okutegeera amazima tesigaddeyo saddaaka olw'okwenenya wanji kubanga tukimanya abalokola atwenenya n'asonyiwa nye buli bw'okola ekibi ng'okigenderedde n'ogamba leka nkikole mukazi nga bamanyi okutwetolooza ne twenenya ka nkikole njagenda nenenye njagala kutegeeza ekigambo kya Katonda agamba kiramu. Ya gamba talimba. Tibwe tugenderera okono nanga tumaze okwebwa okutegeera amazima. Tesigalo saddaaka olw'ekibi olw'okwenenya wabulwa okulindirira.
obuti n'ekibiriiti. Haleluya. Nkyebigenda okwokya abalabe kati enyiri ezo nsibwe nsoma nzikola ki? Nzitya. Ne ngamba o kanti Katonda kino kyembadde ngenda okukola kankiddukemu kubanga nyinza okikola ne bwe ngenda mu maaso ge n'atansonyiwa ate nankuuma mpaka ku lunaku olw'omusango. Ngambako nti amiina. Zaburi ya 5:21 awagamba nti wabikola n'ensirika n'olowooza nti nenkana naawe naye ngenda kunenya mbiteeke mu maaso go. Nti mulowooze kino mmwe abeerabira Katonda nneme okubataagulataagula. Wali tumulabye ng'alabula Efulayimu ne Yuda nti amanyi n'okutaagula. Naye olunaku lwa 3 agamba nti buli ampa saddaaka ey'okwebaza agulumiza nze. Naye omuntu alongoosa obulungi ekkubo lye nange ndi mulaga obulokozi bwa Katonda wange. Yesu yebazibwe. Kati ezo nyiriri nzitya nti Katonda amanyi n'okusirika. Haleluya. N'atuleka mu kibi n'asirika ng'enjiri ogikola ki? Ng'enjiri ogiwulira. Kati kamalirize neza ekyeri eno yongi kusomere tusabe mu linnya lya Yesu. Kika zaffe zigenda tumala bulungi ez'okusaba kasa tusaba bye tutegedde. Ezekiel 18 lunyiri lwa 3 lunsomere. Tuli mu Ezekiel 18 lunyiri lwa 3. Kyendiva mbasalira omusango aye nyumba ya Isirayiri. Kyendiva mbasalira omusango aye nyumba ya Isirayiri. Buli muntu ng'amakubo ge bwe gali bw'ayogera Mukama Katonda mukomeewo mukyuke okuleka ebyonoono byammwe byonna kale obutali butuukirivu buleme okubazikiriza. Yes. Musuule wala nammwe ebyonoono byammwe byonna bye munyonoonye mwekolere omutima omuggya n'omwoyo omuggya kubanga kiki ekibaagaza okufa aye nyumba ya Isirayiri kubanga sirina sanyu lyensanyukira kufa kw'oyo afa bw'ayogera Mukama Katonda. Kale mwekyuse mubabalamu. Katonda si agenda okukyusa. Amina. Katonda w'amaanyi wa buyinza ne si agenda okukola ki? Okukyusa. Kubanga atuwadde ebimala kyo kigambo kye. Buli package gye weetaaga yagiteeka wano. Bw'ogaana okukyuka yakugambye oyagalira ki okuzikirira kale weekyuse olyoke obeera omulamu. Haleluya. Weekolera omutima omuggya. Komawo weekomyewo weekyuse newankubadde alina obuyinza n'obusobozi. Temula bino bye tusaba omusaayi gwa Yesu simanyi Mukama anguyita gunaaze. Tegugenda kunaaza ng'ekibi okigaaniddeko. Tegunaaza kibi. Amina. Tegunaaza kibi ne kugaa kati nkinaazizza kibadde kibi kati kifuuse kyeru era kisigadde mu ye nga kyeru. Wanji mungame konti amina. Enjiri ebadde bw'etyo mu linnya lya Yesu. Kama bampeere nnyo omukisa abankolere bulungi kwata ekiweebwayo kyo tuweeyo ku kyoto mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Byonna byonna ne bituyamba okutuukirira.